Olwaleero abagambibwa okutta Ddungu Erias balabiseeko mu kkooti ento e Masaka ebadde ekubirizibwa omulamuzi Twongire Joshua ne basomerwa emisango omuli okutta Nnalongo Erias Ddungu eyali yakazibwako erya Daida ku kyalo Nkuke mu disitulikiti y'e Masaka. Omulamuzi Twongire Joshua ategeezezza nti omuwabi wa gavumenti olwaleero talabiseeko mu kkooti bw'atyo n'ayongerayo okuwulira omusango guno okutuuka nga 5 ogw'12 2022. Omusango guno gwongezza okutuuka nga 5 ogw'12 2022. Omuwabi wa gavumenti taliiwo, n'olwekyo mujja kudda ku nnaku olwo omusango gwe tegusanze. Olufulumye kkooti ab'enganda z'omugenzi Nnalongo Erias Ddungu eyali yakazibwako erya Daida bawanjagidde kkooti okusala omusango guno mu mazima n'obwenkanya basobole okufuna obuweerero. Buli muntu agumiikirize, tukyatambula, tebatugamba tugumiikirize. N'abaana bange mbakubiriza abasayidi zonna, buli muntu abe mugumiikiriza ku munne, obwerufu bujja kuvaayo. Tuufu tusaba ne kkooti nga bw'eraga nti erina obwenkanya era tusaba nti ekintu kino kigende mu maaso. Obuzzi bw'emisango busobole okubeera nti buvaawo. Abantu bano buli basibwa ne bateekebwayo ebbanga mu makomera, n'abadde asuubira kikola naye alabirako obumenyi bw'amateeka. Bo abamu ku batuuze n'ab'enganda za Nnalongo eyattibwa ku kyalo Nkuke awagambibwa okuba ettemu lino baliko bye balambululidde abaaliwo ng'ettemu lyakagwawo ekyabaleetera okubuusabuusa nti omugenzi teyeetuga. Nemubuuza kiki, mulanga kiki, kiki ky'obadde? N'angamba Daida yeetuze. Nemugamba yeetuze, atye nga yeetugidde wa? N'angamba wuuyaawo. Kati nze naagema nziruka ndabe. Nakubayo eriiso limu, naliseranga ku muntu yeetuze. Alina ekintu kye yali akutte ng'agamba, mwanguwe tusale y'ani? Daida tumutwale tumuziika. Nemubuuza kojja, lwaki opapa okujjayo kojja? Nga ne bannamawulire tebannajja kalabe basawo okukebera ki kojja. Lwaki togumiikiriza? Kati ne tuvayo bwe tutya, ate nga kojja atandise kunvuma. Ne tutuuka wali era n'addamu n'agamba naye mujje tukole ki, tujjeyo Ndayida tumutwale tukole ki, tumuziike. So nga zigenda nga munnya ne mugaa kojja n'oluba lutalo tugenda dukola ki, dukola nga oba tovudde ku kojja. Okusinziira ku b'enganda bagamba nti Nnalongo okwetuga yali atunze looji ze era nga yaliko ensimbi ze yaweereddwa n'endala nga zireetebwa ku olwo era nga omu ku baakwatibwa ono nga ye muganda w'omugenzi yali akimanyiiko. Kuleeta ssente n'aseera yeyankubira essimu ku ssaawa eyo nagamba nanga nti mujje omuguzi yalabise mujje tumalirize ensonga. Uganda wakuna kugamba nti bamuwadde ku ssente ne bakola ku byeri mu banka na wanawa najja. Ssentebe w'ekyalo kino Mpuuga John agamba nti Nnalongo ono yamutuukirira nga yeemulugunya nga bba bwe yatunze looji kyokka n'alemwa okumuwaako omugabo gwe yali ayagala. Nga nkyemanyi mpudde nti looji bagituuse naye bakutuuseeko konze nedda naye ku nakumanyiiko nguinekiba kitundiddwa kifu mbadde nkimanyi nange mbadde nku banoonya baki abaguzi ti naye nze sikkiriza kunda looji eyo. Looji eriko omugabo gwange banja ssente zange nzisikkiriza kunda looji eyo. Bano basabye wabeerewo obwenkanya mu kuwuliriza omusango guno omusaayi gw'omuntu waabwe guleme kuyiikira bwereere.